mukama yeebazibwe. Olwaleero tetujja kukolesa budde bungi, tudduke mangu mu Ssekabaka ekisooka essula 18 tatutandira 36 Ssekabaka ekisooka 1 Kings 18 from 36. Twagala okulaba Katonda wanaaba anaakola mu bulamu bwo. Yeetaaga ki? Yeetaaga titles, yeetaaga bitiibwa, yeetaaga kiki Katonda kyeyeetaaga wabanga anaakola oba okuwulira okusaba kwo oba okuwulira ekyo ky'omukowuliddemu okuba nga akola. Tugenda kubanga tuyigako katono tusobole okulabira ku muddu ono ensaba gye yasabamu eyasobola okuwanukulwa mu bwangu. Haleluya. Ssekabaka ekisooka somero mangu from 46. Ssekabaka ekisooka essula ey'18 akanyiriri aka36 egamba awo olwatuuka mu kiseera eky'okuwaayo ekitone ekyakawungeezi Eriya nnabbi n'asembera n'ayogera nti Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu owa Isaaka ne Isirayiri kitegeerebwe leero nga ggwe Katonda mu Isirayiri era nga nze ndi muddu wo era nga nkoze bino byonna olwa kigambo kyo. Genda maaso. Mpulira Ayi Mukama mpulira abantu bano bamanye nga ggwe Mukama ggwe Katonda era ng'okyusizza emitima gyabwe okuddayo. Awo omuliro gwa Mukama ne gugwa ne gwokya ekiweebwayo ekyokebwa n'enku n'amayinja n'enfuufu ne gukombera ddala amazzi agaali mu lusalosalo. Haleluya. Twagala okubanga tuyiga ku ngeri ki kubanga ebiseera ebisinga abantu bamanyi nnyo okwewa titles. Abantu balowooza nti amala kubeera mukungu nnyo oba amala kubeera na bititles ebingi Katonda n'alyoka amuwulira. Naye njagala okubaako n'ekigambo kye twagala okugjayoko wano ku muddu we Elijah wengeri ki gye yakowoolamu Katonda era n'amuwulira. Ebiseera ebisinga Katonda ayagala nnyo omuntu omwetowaze, ayagala nnyo omuntu amanya position ye waba agenze mu maaso ga Katonda. Okugenda mu maaso ga Katonda ng'oweeraba ng'omukungu tekikola makulu. Okugenda mu maaso ga Katonda nga you are like a diplomatic tebikola mu maaso ge. Mu maaso ga Katonda ayagala nnyo omuntu n'amala okuvaawo okwo n'amanya nti kati wano wendi Katonda yafuga, wano wendi ndi muddu we era bwe kubaako kyanaakola kyonna kinaaba kikolwa si ku lwange naye kinaaba kikolwa ku lulwe, kubanga buli kiba kikoleddwa ekitiibwa kya Katonda kye kiba kirina okulabisibwa, si kitiibwa kyo nga ggwe asabye. Kati wano tutunuulira Eriya we yali asaba 36 katuddiremuuko 36 egamba awo olwatuuka mu kiseera eky'okuwaayo ekitone ekyakawungeezi Eriya nnabbi n'asembera n'ayogera nti Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu owa Isaaka ne Isirayiri kitegeerebwe leero nga ggwe Katonda mu Isirayiri era nga nze ndi muddu wo era nga nkoze bino byonna lwa kigambo kyo. Haleluya. Bw'otunuulira ensaba okusinziira eri engeri gye yasengekamu ensaba ye yasooka kwejjawo nga ye asooka nga nagamba mu Luganda lwa leero nti yasooka kulanya. Awo olwatuuka mu kiseera eky'okuwaayo ekitone ekyakawungeezi Eriya nnabbi n'asembera n'ayogera nti Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu owa Isaac ne Isirayiri kitegeerebwe leero nga ggwe Katonda mu Isirayiri era nga nze ndi muddu wo. Akagambo ako nze ndi muddu wo kankizo nnyo. Katonda ayagala nnyo humbleness mu maaso ge, ayagala nnyo obwetoowaze. Wobaako ne by'onaafuna mu maaso ga Katonda, wobaako ne by'onaawangula mu maaso ga Katonda, Katonda ayagala obuwombeefu n'obukakamu. Katonda akolera nnyo mu bantu abamanyi nti kino kyonna Katonda kyagenda okukola singa ye gwagenda okikozesa, naye Katonda yalina okulabisibwa. Buli kintu Katonda kyaba akoze ekiba kirabisiddwa singa gwe gwayisizaamu, singa gwe naye ye mwennyini ekitiibwa kye kirina okulabisibwamu.
tukoze nnyo ensobi ne twagala okwambala ekitiibwa kya Katonda, ne twagala okutwala titles ezitatuweebwa, titles ezitawandiikibwako wantu wona, naye nga kiki tunoonya kukankanya abawulira, kubanga ng'omuntu wawulira ng'olina gu title gwe weetaddeko oba oli awo banayanga okuwa ekitiibwa, naye ng'ebyo tebikola mu maaso ga Katonda. Wetutunulira abasajja ba Katonda abamanyi, kubanga Eriya yali musajja wa Katonda w'amaanyi. Olwaleero yalibadde yeegamba nti I the mighty man of God, yalibadde yeeyita ekitiibwa ng'ekyo, yalibadde yeeyita ngazi omusajja omunene omukulu ow'amaanyi ng'ennaku zino aberi abasumba bamu nga bw'oba tomwanjudde ebitiibwa ebyo amazima gennyini awuliranga ddala ng'olinga akoze eki, olinga amuvodde. Naye ng'amazima gennyini tuli baweereza ba Katonda, tuli baddu be, ye waatali tetulina kye tuyinza, tetusobola kukola wabweru nga taliiwo Katonda waffe munene. Kati wano olaba nti Eriya asooka kulanya, alanya asooka okumanyisa abantu Katonda ono gwakoowoola, agenda okubaako ne kyakola. Ababuulira n'abagamba nti Katonda waani? Wa Ibulayimu. Kubanga wayogera Katonda wa Ibulayimu aba ategeeza Katonda ow'okukkiriza. Haleluya. Bingi nnyo byajjukira Katonda byali akoleddeko Ibulayimu, bingi bye yayisaamu Abulahamu, bingi nnyo Abulahamu yayitamu Katonda ne yeeraga. Katonda oyo nga gwayagala alabisibwe ne mu kaseera ako. Teyakoowola nti Katonda wa Eriya, yakoowola Katonda oli gwategeera, Katonda yali akozeeko ebinene gwategeera. Ayi Mukama Katonda owa Ibulayimu, owa Isaac era owa Israeli, amanyi nti yasomosaako ne Israeli, neeyita wakati w'ennyanja, n'ayawula ennyanja olw'amaanyi olw'obuyinza bwe. Amanyi Katonda. Abaluganda twagala nnyo okuwa abantu ebitiibwa, n'oyita katugezeeko omukulembeze w'eggwanga, tosobola kumala nga mwanjula bwa mujuzi nga tokoze eki, nga tomuwadde ebitiibwa bye. Olina okusooka n'obisenzeka byonna n'olyoka otuuka kuki, ku linnya lye. Naye mu maaso ga Katonda abantu ffe twagadde ate twekulembeze mu kifo ky'okusooka okukulembeza titles za Katonda. Katonda ng'anaabaako ne kyanaakola, sooka oyogera ebigambo ebikakasa n'abaliraanye abali awo around okumanya nti Katonda gw'ogenda okoowoola naawe omumanyi kyenkanawa. Sooka omuwe value. Wano gamba nti Katonda wa Abulahamu alinga alina value gy'amuwa, kubanga nga wasengeka obusengeka Katonda byejja ng'akolera Abulahamu, waleeta yakolera Isaac, wasengeka byakolera Israeli. Amazima gennyini olabira ddala obuzito bwa Katonda we buli, ng'obwokabwoka bumala eggulu okweggulawo n'abaakola ebyakola kino ebyakola. Naye kyesinga okwagala, ye mwennyini we yali yeeyanjula, ye mwennyini yali agamba nze omuddu wo. Katonda ayagala nnyo obwetoowaze wanaabaako n'ekyamaanyi kyakola, waabaako n'ekinene kyanaakola. Omukoowoledde mutuluba ki? Omukoowodde okyakakanya ate ne kooti ng'owulira ddala nti oli w'amaanyi nnyo. Omukoowodde okakanya oyagala kulaga abantu abaliwo bonna nti kituufu olina amafuta mangi nnyo, kituufu okola ebintu ebyewunyisa. Omukoowoledde mutuluba ki? Katonda enkoowola gy'omukoowoddemu agiweyingamu n'alaba. Mu kino wennaka n'enkola kufa ababiri wanankoowodde nange agenda okola, ani agenda okugulumizibwa? Ani agenda okubeera ow'enkizo? Kati ebyo ebigambo bivamu ggwe by'oyogedde. Wosalawo n'oyogera nze Katonda omunene nnyo, nze omuddu wo. Katugezeeko abasinga tebatera nakozesa ekigambo muddu, nagezaako nze mighty man, nze omusajja wo w'amaanyi ennyo, nze bishop wo, nze kabona wo, nze ki. Titles nonse mu maaso ga Katonda titles tezikola. Titles tezimuvinga mukono gwa Katonda w'aba anaakola. Katonda w'aba anaakola obwewombeefu bwo, obwetoowaze bwo bwe busimulula eggulu, obwetoowaze bwe bugenda okuwanulayo ekyo ky'osabidde okubanga kikka. Eriya yeeyanjula agamba omuddu wo, wulira nze omuddu wo, which means omuntu agamba nti is your servant oba nti muddu wo. Kyagenda okola tagenda kikola ku bubwe. Abamanyi nti bwe naakikola n'ekinaba kirabisiddwa, abantu bamanyi nti nina gwe nkiikirira omuliro. Bingi nnyo ebyamagero byali badde atandika okweragiramu. Yali badde agamba nze yasukiza gundi, nze yakola kino, naye yagamba wulira nze ki? Omuddu wo. Obwetoowaze abalokole tunalaba Katonda okuddamu ng'akola ebinene mu bulamu bwaffe. Bwankizo nnyo twongere okubeera abeetoowaze mu maaso ga Katonda, tusobole okubeera abantu abakakkamu, tusobole okuba nga tetuli bantu abawamba ekitiibwa kya Katonda. Haleluya. Agamba nti ayi Mukama owa Ibulayimu, owa Isaac era owa Israeli, kitegeerebwe leero nga gwe Katonda wa kigambo kyo, era nga nkoze bino byonna lwa kigambo. Olaba nti engeri gye yasengekamu yali ayongerangayo okwejjawo.
yali yeeyongera okwejjawo okulaga nti kyonna Katonda kyanakola sinze ng'omwana w'omuntu, naye byonna ebinaakolebwa maanyi ge ganabaga bikoze. Katonda kyanguyiriza nnyo Katonda okubaako ne kyakola, naye omulembe guno abantu bawanudde ekitiibwa ne batwala ekitiibwa kya Katonda. Bajjeewo Katonda bo ne basigala nga bebalabisibwa. Omuntu aveere n'alanga n'agamba nti oba oyagala kulaba amaanyi ga Katonda jangu and so on, bingi nnyo byentera okuwulira eyo. Kwegamba noonoonya ekitiibwa kya Katonda ekinaalabisibwa ng'amazima gennyini tekikigenda kola ki kulabibwa wonna. Tuddeyo kuno n'enkadde, tuddeyo wali awasoosa Katonda, awateeka Katonda ku front line, awateeka Katonda ku mwanjo, nga buli kyokola n'abantu b'okulembera amazima gennyini bamanya nti abadde Katonda. Omuntu oli gw'okulembera ayagala nnyo okumulaga Katonda, si gwe kumweraga, naye tukyusiza ekifaananyi ng'ate ffe abeeraga abantu mu kifo ky'okulaga oyo gwe tuweereza. Sirias n'obeera katugezeeko nti oli mukulemu, oli mufuzi mu nsi eno, oba oli ambasada, n'ogenda mu nsi yonna gye baakuteekayo, kubanga obeera mu nsi yonna ng'oli ambasada obeera okikiridde ensi yo gy'ovuddemu. Kati bw'otuuka eri olina okweyisa nga ki, naye ate olina okukola ebitambulira ku nsi yo. Tosobola kutuuka eri n'otondawo ka constitution kakalala, olina kukola okusinziira ku biragiro bye baakuwa n'ebyogenda okwogera byonna birina okuba nga bikola ki, bikiikirira eggwanga lyokoze ki, byoza okukiikirira. Naye obwambasada bwandibeerako wala nnyo. Katugezeeko bakuwadde obukulembeze bwonna, katugezeeko katuddeko wansi, oli director, olina omuntu gw'osindika ali wansi wo, n'omusindika agenda akole, n'atuuka eri n'atandika okweyita ebitiibwa byatali, n'agamba kati mulaba nze ngenda okubakolera kino, mufo ky'okugamba nti nga ffe ekitongole tugenda kola kino, oba nga ffe kino ne kino, mukama wange aŋŋambye kino, naye n'atuukayo n'atandika okuba nga yeeraga abantu. Kituufu kyennyini ekifaananyi ky'oba olaga kiraga nti waliwo obutakwatagana mu ngeri y'omu oba endala, kubanga ne wanaaba nga kikoleddwa abantu tebagenda kulaba kitongole ky'okiikiridde, bagenda kulowooza gwokoze eki. Naye ate wobeera omuntu omwesigwa, ogira mu linnya ly'oyo akusindise, era n'ogamba kulwa kino na kino, kulwa gundi, kulwa kino, twagala kubaako ne bitukola ki, ebitukola. Omuntu n'amanya nti yes, ono yaliwo ku front line, naye emabega we beeba n'abaliyo, so that ne bajja nga taliiwo ye bamanya nti beebo oli beyakola ki, beyatugamba be bakoze kino na kino na kino. So wano tulaba nti ebya Katonda ffe ng'abaana b'abantu oba ffe ng'abaddu be twanguye nnyo okugyawo Katonda ne tweteeka mu kifaananyi kya Katonda. Si kibi okubeera mu kifaananyi kya Katonda, naye Katonda omulaze abantu oba gwe weeraze mu kifo ky'okulaga abantu Katonda. Kwegamba Katonda tumuleetinze down, abantu ne batuuka n'okuba nti basinza abaweereza ba Katonda. Omuntu wagamba nti ndi muweereza wa Katonda, you are a servant, oli muddu we, si gwe weefuga, waliwo akufuga gw'oteekeddwa okulaga eri abantu. So wano eriyo tulaba nti olw'ebigambo byeyogera ebyo byasobozesa Katonda okuvaayo n'akola ki, n'assa amaanyi ge. Akasatu mu 7 ne kagamba katya? Mpulira, ayi Mukama, mpulira. Abantu bano bamanye nga gwe Mukama, gwe Katonda, era ng'okyusizza emitima gyabwe okuddayo. Haleluya. Olaba nti ne bwayongerako wansi awo, era ayongera okukkatiriza abantu bano bamanye nga gwe, what that word, nga gwe Katonda, era nga gwe akyusizza emitima gyabwe. Talinaako wona we yateeka linnya lye ku mwanjo. Buli kyeyogera kyali kikiikirira Katonda, kyali kyongera okukuba Katonda, kyali kyongera okuwanjula Katonda eri abantu bano. Amazima gennyini wali badde gwe, eggulu lyali badde tesobola kweggala, kubanga buli kimu awo singa kyali tekikoleddwa, Katonda yali badde aswaziddwa. Kubanga mu kwanjula byonna byeyanjula yali ayanjula Katonda omulamu, ate Katonda banaye teri muntu asinga kwagala kweraga nga Katonda bw'ayagala okweraga. Haleluya. Ayagala nnyo okweraga alabisibwe, ayagala nnyo okweraga mu bintu ebinene, ayagala nnyo okukakasa abatamumanyi nti I am God, I'm still God, nkyatudde ku namulonde ey'amaanyi, nkyatudde ku namulonde eramula. Naye tuteese Katonda ne tumusandikira wansi, n'atuteeka ku levo, ate ffe Katonda ne tumuteeka wansi. Buli ddala lyatuyimusiza ng'ate Katonda twongera kumussaawa wansi. Abooluganda tuddeyo. Enkoowola gye twakoowolanga mu Katonda, ensinza gye twasinzanga mu Katonda, engeri gye twamukaabiranga ne tumugamba taata twagala kulaba. Kyova olaba n'ebiseera bino kirabika kyova alwawo okulabikira abantu, kubanga ate waalabikira abantu
batandika te kumumanyira bumanyirizi ne batuuka okulowooza nti bali ku level yemu naye kituufu ayagala ni akuteeke ku level naye tolina buyinza bwenkanankana Katonda asigala Katonda mu kitiibwa kye. So bwe tutwa twagala Katonda addemu akole ebinene byeyali akoze ku mulembe gule tweyambula amagandula gano ge tweyambaza tweyambula olutiibwatiibwa olwo nga n'omuntu waba takwandulidde mu kitiibwa ekyo owulira ng'osirira ng'oggwawo. Amazima gennyini tuleke Katonda asigaze ekitiibwa kye tusigaze Katonda ku ntebe ye eyanamulondo tusigaze Katonda mu mitima gy'abantu nga yalabisibwa. Tokoowola abantu n'ogamba mujje mulabe omusajja w'amaanyi mugamba mujje mulabe Katonda byagenda okukola mujje Katonda abakomeko mujje Katonda abasimulule leka kweteekayo ku front line tunyiziza Katonda nga ffe tweyanjula bifo ky'okwandula Katonda eyatutuma. Bw'ali yampuliriza mu ngeri emu ab'endala olinako ekintu ky'okulembera kyonna kyonna naye kiba kibi nnyo omuntu bifo ky'okujja n'agamba nti ntumiddwa gindi najja ne yeeraga nga ye yalina obusobozi bwonna bwonna transport gw'omuwadde na buli kibuga okimuwa oli kumuddaabiriza kino nakini na everything naye n'atayogerako nakikwatagana ku by'omutumye n'atuuka eri n'akola ebye serious omuntu oyo aba kubitroyinze nnyo aba akoliddemu ki olukwe. So naffe bwete ebiseera ebisinga baweereza ba Katonda bwe tuli Katonda tetukyamuwa tetukyamuteeka ku mwanjo ng'abaasooka bwe baakolanga. Wano Eriya gwe twogerako yakoowola Katonda n'azikiriza mu bbaalo bonna n'ayanukuza omuliro. Omuliro ogwo lwaki tegukyayanukuzibwa mu nnaku zino? Lwaki tukaaba emisana n'ekiro kolona ng'akyafuse kolona? Lwaki ekyamagiro tekisobola kujja nekibutikira mulundi gumu embeera nekola ki nefuluka neva mulundi gumu? Waliwo ekintu kyetuteekeddwa okwenaazaamu, waliwo ekimbala gyetuteekeddwa okwejjamu eyo yatwambazi bwaffe. N'olowooza nti wonna ozimba ekizimbe ekyamaanyi kati oli wa kitalo nnyo bagamba nti kapa newengejja etya esigala ki oba esigala mmere ya whatever. So naffe tumanye nti tuweereza Katonda byonna byonna byakwongeddeko akwongeddeko lwa kitiibwa kye kulabisibwa. Byonna byonna byakukozesa abikukozesa lwa kitiibwa kye kulabisibwa. Singa gwe kuba nti oli wa kitalo nnyo naye abantu okwongera okumanya amaanyi agali mu Katonda bwe batyo emitima gyabwe gikyusibwe omuntu akyuke ng'ategedde nti kituufu ngenda kulokoka naye Katonda amutegedde amaanyi ge. Kyova olaba nti n'enjiri eno ey'okusuubiza abantu kino nakiri lokoka ofune kino yalibadde eviirawo ddala. Omuntu mubuulire ekigambo kubanga amazima gokage galifuula abantu ab'eddembe. Tugezeeko kukomyawo enjiri ereeta abantu neteeka Katonda ku mwanjo. Omuntu najja okuloka nga gamba nange njagala kunoonya Katonda oyo akoledde gundi nga naye waatandika okulanya alanyako ng'ono bwe yalanya nti Katonda waani wa Ibrahim, Katonda wa Isaka, Katonda wa Isirairi nga naye alina Katonda gw'alabyeko gw'akoledde. Ti Katonda wangundi gwe nalaba ng'okoze naawe mu kino njagala nange onkyalire njagala nange onsinkane ekintu kino ekyesibe kikole ki kiveewo. So mu ngeri gye tusembezaamu Katonda waffe mu ngeri gye tulanyamu Katonda yegenda okusinziiramu okuba nti Katonda yeeyoleka n'abaako n'embeera gy'akyusa. Essaala tusabye ne sigaana okwanukulwa. Essaala tusabye ebintu ne bigaanirawo naye mu kusabako wabaddewo obwetoowaze mugulu. Osabidde mutuluba ki? Ogenze we wanise ng'olaba nti oli wa kitalo nnyo. Osaba mu nsaba ya diplomatic olaba ng'okuleekaana kulinga okukuswaza. Olaba nga owogana balinga bama gundi gwe tolina kyoli okujjako nga Katonda akufudde ekyo kyolina okubeera. Naye ate ne waba akufudde kyolina okubeera sigala ng'oli mukakamu. Enkola ya Katonda aba n'akuyimusa ddala ku ddaala. Ayagala ne gyakomya okuyimusa gy'oyongera obwetoowaze gy'ayongera okuyimusa naawe gy'oyongera okukakkana awo ojja kulya ebirungi by'ensi eno ojja kunyumirwa Katonda nawe weewuunye. Naye ate we are doing the opposite gy'ayongera okugulumiza naye gy'oyongera okukakkanyala n'ofuuka obwamalala ennyo. Then tulikutta ebigambo bya Katonda tulikutta enkola ya Katonda kubanga waba ayagala ngamba nti nja kuyimusa ddaala ku ddaala naye lwaki amadaala gatuuka ne gabeera stand ne gabeera nga tegakyagenda tegakyeyongerayo kubanga tutandise okutuuka ne tukola ki ne tulowooza nti twenkanankanaani Katonda. Eriya tumulabireko wano bwe yakoowoola ne yeeyanjula ng'omuntu wa Katonda. 3:7 agamba mpulira ayi Mukama mpulira abantu bano bamanye nga gwe Mukama. Yali ayayaana kumanyisa Katonda we eri abantu bano. Yali tanoonya ye kwemanyisa yali anoonya okumanyisa Katonda we gwaweereza. Katonda wazze ng'akola ebyewuunyo. Katonda wazze ng'amuyimiririrawo. Katonda wazze ng'amusomosamisamu na biki. Oyo Katonda gwaleetedde bano n'amubakuba. Balokola ebirungi emeka
gye tuleese Katonda alabisibwe ffe tugaana okulabisibwa. Tuddeyo wali ku nkola eyasooka. Katonda tumuziise ne tumwerabira. Ne tujjukira bujukizi mu biseera bya ebintu bitandise okutabuka. Omuyaga gutandise, embeera efuukuse, ne tutandika simanyiseko ebyomirembe ku kyokubiri 7:14 Mukama agamba nti abantu bange abatumidde erinnya lyange ebaleewombeka gundi waliwo ebitasanze na kusooka kutuukaawo. Gwe bw'otambula n'omanya nti nze ndi muddu wa Mukama, togenda kufuna na kaseera kamanyiira Katonda. Togenda kufuna kaseera katandika kuleeta mbeera kutabuuka kubanga omanyi levo yo. Hallelujah. So bwe tuba tutambulidde mu ekyo tujja kukomyawo ekitiibwa kya Katonda kifuge nga n'omuntu ne wawula obuwulizi nti oyo muweereza wa Katonda. Banaye omuntu ne wagamba obugambi nti muweereza wa Katonda, it's enough. Ogwo nagwo omukisa gw'amaanyi gwani okuba nga gwaweereza Katonda. Gwani okuba nti Katonda afudde akamwako okubeera akamwake. Gwani okuba nti Katonda akubikkulira ebyobuzibwa n'abikwesigisa n'obeerako ne bw'obiyigiriza. Obuweereza bwokka, it's a very big title. Now here we are denying it. We are looking for titles, bishop and archbishop and so on. Titles. Katonda wabana akola tamuvinga by title. Ne wona agenda n'ozisengeka nga zeekana wazo nazo no tagenda kumuvingibwa by your title, by your creditations, by whatever ebitiibwa byo empapulazo and so tebigenda kumumuvinga at all. What moves God is your humbleness, your humility, and the way chichi ekirubiirwa kyo kyoyagala okwolesa at that moment. Onoonya kwolesa Katonda wo oba onoonya kwolesa bitiibwa byo oba onoonya kwolesa nti nange ninako wentuuse mu bya Katonda. Ekyo kyoli mundu omwo ye kyasinzirako okubaako ne kyanaakola. So olaba nti abaweereza bwe tukoze kinene okuziyiza abantu okulaba Katonda. Tukoze binene okuziyiza amaanyi ga Katonda okubanga geeraga mu biro bino kubanga twekulembeza. Hallelujah. Okwekulembeza kuziyiziza bingi kubanga Katonda akifamu nagamba ne weena akikola truly ekitiibwa kigenda kudda gy'oli kubanga tonjolesezza eri bantu abantu tobalaze ani wozze on whose behalf otandise okwewa ekitiibwa otandise okweraga nga gwe and so on and so forth. Mubiwulira bingi nnyo banaye tukomewo ku buweereza bwa Katonda, tukomewo mutuluba. Oli muweereza, oli muyimbi, oli muweereza, oli asha, oli muweereza. Ekyo kyokka kikumale owulire nga truly obeereddwa omukisa ogw'enkizo okubanga naawe oyina something you are contributing towards the work of God. Ekyo kyokka owulire ddala nga oyimusiddwa era nga owulira ddala nga waliwo level Katonda gy'akwagaliddemu. Obalukonteneza ogamba nti who am I okubanga nange osobozesa okubaako kino nga buli kyamagero Katonda kyakukozesezza kyayisiza mu ggwe nga tekikuleetera kubeera n'amalala naye nga tekikuleetera okukakkana n'ogamba who am I, nzaani Mukama mu bonna, nzaani gw'oganyizza ekisa ky'okuyitira mu nze, nzaani gw'oganyizza amafuta g'okuyita mu nze okusimula omuntu oyo, nzaani gw'oganyizza okugoba ku muntu oyo emizimu. Taata nzaani ekyo kyokka ne kikutwala buziba n'okkakkana n'okabira maaso n'ogamba Mukama who am I, n'ogamba Mukama weebale kunjagala, weebale kunkozesa ate n'omusaba Mukama onyambe nsigale mu kisa kyekimu neme kutuuka wantu kubula, neme kutuuka wantu twefuula wa kitalo nnyo naye nsigale nga ndi mukakamu kubanga okubeera omukakamu bwe batyo abantu bagenda okuganyulwa, bwe batyo abantu bagenda okwongera okumanya. Hallelujah. So abalokole tuddeyo kunono zaffe ziri ezasooka, tuddeyo mu kuweereza Katonda oyo gwe tuweereza ne tulaga abantu. Katonda tagenda kwaga, tayagala nnyo titles zaffe. Hallelujah. Tagenda kumuvingibwa olw'ebyo bye tuli. Ayagala osigale waba yakuyita n'akukozesa ng'ovuga kagaali. Tolowooza nti emmotoka eno ekufudde kirala nnyo mu maaso ge. Akyakulaba nga gundi oli kati gwe emmotoka zo byakuwadde, it does not matter, tebikola mu maaso ge. Ayagala still omuntu oli yali omwetowaze ng'avuga akagaali ako eyanoonyanga Mukama n'amutima gwonna oyo ye gwasigala gwanoonya naye ate era bajayongera otwongera ebinene gye twongedde okumumanyirira n'otandika okusalako time eyali aleekana mu kanisa n'osaba ennyo kati osaba diplomatic otoyagala kuswala manyi bino ati ebintu by'okuleekanamu naye gundi gwe Katonda lwali kujjako omukono gwe oli ejjusa sigala gundi oli Katonda gwe yalaba from the start. Bino byakuwadde bintu byakuwadde just nga muganyulo alinga akwebaza what you have done. Kati leka bino byakuwadde okwebaza ate bireme kubuza focus. Sigala ng'oyongera mu bukkakkamu mu bwetowaze. Titles ozisomye ozirina, yes, titles tezigasa mu maaso ga Katonda. Obwetowaze
ayogera mu kigambo kye n'agamba nti muyigire ku nze mutwale ekikoligo kyange. Matthew 11:29, then in Matthew 20:29 naye weyogera ku, we can read there speed. Agezaako okulaga nti tuyigire ku ye, naye tulemeseddwa mirundi mingi okuyigira ku Katonda. Tulemeseddwa mirundi mingi okugoberera kiki kyeyakola, because Yesu yajja alivinge by example, naffe tugoberere tulabire ku ye. Naye ate abasajja abatalabako Yesu maaso na maaso, abatasobola kuba nti balina gwe balabirako, bo balina ate kye batusingako, naye ate ffe abalinako kye tusobola okubeesingako ne tulabirako, twonoonese ki? Bwonoonese. So tujjukirenge nga tumanyi nti Katonda tagenda kumuvingibwa by someone's what? Titles. Katonda tagenda kumuvingibwa by anything you are, kubanga yabikuba, kubanga yabikuwongeddeko. Yayagala asigale ng'alaba omuntu oli omwetowaze, omuntu oli akkakkanya mu maaso ga Katonda, omuntu oli amanyi nti awatali Katonda I'm nothing, but with God I'm something. Kati ekyo ne kikukumira wansi w'ekisa kye, wansi w'omukono gwe, n'omanya nti wena agezaako okwesiruwaza, amazima gennyini amaanyi ga Katonda ganaba tegakyalabisibwa mu nzi. Ne wabanga alina kyabukozesezza, osigale ng'otegedde nti byonna byonna bikoleddwa olw'okuba Katonda ayagala okweraga eri abantu. Sinza okweraga, naye Katonda yalagala alabisibwe. Eriya yakwawula omuliro negukka, amazima gennyini abaaliwo ne bakakasa nti Katonda w'Eriya ye Katonda asaanidde okuvuunamibwa. Naffe ku mulembe guno tusobola okukakkana n'abantu ne bagonda olw'ekyo Katonda ky'abaalaze, olw'ekyo Katonda ky'abaakoze. Naye tetunaakomya okubanga tayito zaffe zisawundinga okusinga erinnya lya Katonda, then Katonda tumubise, Katonda tumukwese. Awo tujja kutandika okuyimba anoonya Yesu aliwa, nga kituufu ali awo naye nga tokyamulaba, kubanga gwe amaaso go wagaziba ebyo bye yakuwa ne weerabira nti ebyo byonna byonna byakuwadde is just a token. Muntu just bwakuwaddeko mu muntu just bwakusanyusaako, naye ng'osigale mu kisa kye, osigale ng'omwekumiddeko. Mukama abampere nnyo omukisa, twongere okunoonya Katonda, tuyigire ku muddu we okuweereza Katonda, tumuweereza ng'abaddu be, tetuweereza ffe kunoonya tayito. Njiddamu ngamba nti Katonda tosobola kumumuvinga by your title, tosobola kumuvinga lwa bitibwa byo byolina, tosobola kumuvinga lwa sente zo zolina. Ekisobola kumuvinga Katonda humility yo, obwetowazeebo n'obukakamu obwo n'ekiruubirwa kyo ekiri behind your service. Oli kuweereza Katonda kulaga bantu Katonda, oba oli kuweereza kulaga kweraga eri abantu. So ebyo bibiri wetunabyawula ku kirala, Katonda ajja kwongera okulabisibwa eri abantu, Katonda ajja kwongera okweraga nga wali omwamaanyi, Katonda ajja kusanyusa abantu be, era abantu bajja kutandika okwenyumiriza mu Katonda. Nga bwe bituuka ebiro nga bino, nga kanisa zigaddwawo, ng'omuntu tajja na kuba kulowooza nti bannaaye tetukyasobola kusaba, tetukyasobola, ng'amanyi nti already baamala dda okunyanjulira Katonda. Ate Katonda oyo ali buli wamu w'embeera. Kati ekyoka webanga Katonda ali nange, nsobola okubeera mu nyumba yange n'ensaba ate nampulira, nsobola okubeera mu compound yange n'ensaba, nsobola okubeera mu kazigo kange n'ensaba. Naye ekireetedde abantu okuwulira okukaluubirizibwa mu kaseera kano, kubanga abasumba abasinga beeyanjula eri abantu mu kifo ky'okwanjula yaani Katonda. Kati omuntu afumiitirizamu n'agamba n'amala ntya wiiki n'amanga silabye ku nsumba, n'amala ntya nnaku westinga omusumba kansolinzeeko. Abooluganda tuzeeyo ebintu ku focus. Tuli baddu be, tulina okulaga abantu Katonda. Embeera zino zizze eza lockdown, tubeereko ne kye tuzuukusa mu ffe. Webanga abantu obadde obeeraga mujje eri omusajja ow'amaanyi wakukoma wakukwatako ojja kuwona, ku luno olaga abantu nti weewe Katonda n'omutima oguboneredde, Katonda akujja kukomako era onoosirulwa n'owona. Omuntu oyo ajja kwewaayo amazima gennyini Katonda ajja kumukomako, omuntu oyo tasobola kwerabira bujulizi obwo. Gye tunaakomya okweraga abantu, gye tunaakomya okumibwa emigonga, kubanga bwe gikuba abalungi n'abaki n'ababi. So let us come back on the right track. Hallelujah. Abantu tubalage kubo. Twayitibwa mwatisa sifa ab'ekitalo ennyo, gundi kwe sifa ow'ekitalo. Tunuulirako emabega manyi program esinga zesinga okunyumira gyenvuddewo omuntu. Gyenvuddewo omuntu akuleetera okuba nti akulaga omuntu gy'avudde. Bw'obanga olina amagezi ag'omwoyo n'okkakkana, naawe mwennyini bujulizi n'okkakkana n'omanya nti waabanga yampeta nga ndi mu mbeera etasaana. Kiki ekindeetera okwereetamu obusiru netandika okusuwalira wano nga nina ekyomuwendo kyankaseeko. Haleluya. Mu kaseera kano abamu baswala n'okwogera gyenvudde waabwe, naye nga gyenvuddewo ye yakuleetera okuba nti olabibwa mu maaso ga Katonda. Kubanga mu nnaku gye wali obibeeramu ye yakuleetera okukoowoola Mukama
omuyimbi yayimba nti wenakoola Mukama yampulira wenayita erinnya lye ngannuma teyanziruka yampulira eddoboozi lyange nga likamira wala mu buziba wenakoola Mukama olwo yampulira eddoboozi nga likabira li mu buziba ki bwayogerako nga teryayagala kumanya fe abamu Katonda yatukyalira nga tuli eyo mu bisenyi tukumira abantu miceere tetugasa oli eyo yogera na bunyonyi bwokka bwonyenye ebikebe ofuneyo konaalya eyo gye yatusanga n'agamba nkuyisi haleluya yatusanga tetugasa ayina valyo gyatwongeddeko kiba kive nnyo kiba kyabusiru okwerabira gye wava n'otandika okumanyira erinnya lya Katonda n'otandika okulowooza oli wa kitalo nnyo n'otandika okulowooza nti bati banyanjudde ne bateekako tayipa lwalikomesebwawo wakolanga biki ebyasikiriza ekitiibwa ky'okulabisibwa ku ggwe gundi bikole paka lwalirabisibwa mu birengakka kiki kye wakolanga ekyanyaniriza omukono gwa Katonda okukubeerako sigala ng'okikola akuwadde emotoka ziri awo zipaakinze akuwadde amayumba gakalina akuwadde ebitiibwa byo its just byakusanga nga waliwo Katonda kyakuteeseeko wali nothing nga n'erinnya lyo teryayagala kulimanya haleluya ng'erinnya lyo teryayagala kulimeshoninga fe abamu nga n'amanya gafe omuntu wakwogera galinga gamuswaza kakali nawo katusala biki and so on naye kati oyagala erinnya lirina value kubanga Katonda yalijjako kasasiro yenayina yali alibiseeko n'alisangulako n'alikubako enfuufu n'aliteeka ku mwanyi n'agamba nti kati jangu ompeereze kati weerabira otya omuntu eyakujja mu kasasiro n'akukubako enfuufu n'agamba kati nkutuusiza wano yogera n'abalangira bange tudde eri Mukama tuleke okweraga naye tulage Katonda tuleke okweyanjula eri abantu ng'ab'ekitalo ennyo naye tulage Katonda ow'ekitalo ennyo Eriya we yeyanjwa n'agamba nti mpulira Mukama nze omuddu wo ate abantu bono bamanye nga gwe Katonda tugezengako nnyo okumanyisa abantu Katonda kikyali Katonda tumubuzizaako amaanyi ge lwa ndowooza zaffe lwa bigambo engeri gye tubisenkamu kubituusa eri abantu ebigambo bye tubadde tukozesa nga twera tulowooza tuli bamaanyi tubijjewo tuleke Katonda afuge kubanga ye nannyini byonna yakuganyiza okuba nga oyita mu mbeera eno yonna yakuganyiza okuba nga olinako wootuuse kati wabanga yabadde akutuusizaawo kkiriza okakane wejjemu amampaati gonna embeera egenda mu maaso tubeereko nekyetuyiga gwolowooza nti ebitiibwa sente zesobola okuyamba okisigeni abaddewo abantu basasulira okisigeni n'alemererwa ne bafa abanene ab'ebbeeyi abasente kati bw'oba olowooza nti titles ze zirina okuleegera waggulu waliwo kyolina okukomawo Katonda oli yakukuuma akuumye abaavulunkupa bali okasasiro ne batafuna koloni abanene n'abatwala nga basajja bati bakazi bati oluusi nebimasiki abantu abakolona byebakozesa bibasudde olunakirondamu naye n'abakuumira eyo lwaki tetukyuka netumanya Katonda oyo ow'obuyinza netumanya nti sente tezigasa awatali Katonda netumanya nti ebitiibwa tebigasa awatali Katonda byonna yabitwongerako olw'okwagala ekitiibwa kye kirabisibweko ffe so twejjemu amampaati gonna wetuba twogerera abantu tulabise Katonda tulekeraawo okwerabisa bwetutu tunayongera okwongera okuba nti Katonda atufuula abetutumu n'erinnya ne lifuuka ery'etutumu amaanyi ge ne galabisibwa bonna emitima gyabo ne gikomebwako abantu ne balokoka naye nga tebalokose lwakubako kye baagala okufuna naye nga balokose olw'okuba nti bategedde Katonda oyo ow'amaanyi ate nga nabo bamunoonya baagala nabo abayimuse abakolereko ebinene Mukama abanjagayire era abasanyuse Taata omulungi ow'essekintu tujja gy'oli maaso go tukwebaza olw'ebigambo byogedde gye tuli yongera okufuga mitima gy'abaana bo yongera okufuga mu maka gaabwe yongera okuggyawo amampaati gonna agambazibwa mitima gy'abantu yongera okuggyawo amalala gonna agabuzaabuza abaweereza bo ne balowooza nti bakitalo nnyo ne balowooza nti basukulumye nnyo ku balala Taata yongera okubajjukiza gye baava bamanye nti kyali kisa gwali kwagalako wali kubasaasira busaasi n'obasangulako ebyo bye baali n'obafuula kye bali Taata ekyo kibajjukizenga okuddayo ku namulondo yaabwe bakukaabirire era nga nebabako n'ekigambo ky'obawadde bakireete mu bulamba bwakyo nga obwo kibawadde ate balememu okweyanjula naye beeyanjulenga nga banjula gwe Katonda olabisibwe okole ebinene era okole ebyessa oli maanyi gaffe oli ssuubi lyaffe twala ekitiibwa kabaka Katonda Ssengi twala ettendo Taata abalwadde bonna ng'obasibula ng'obawonya Taata abasobeddwa mu ngeri omubendera Taata
okomyawo emmeme yaabwe ng'okitebeekeza taata abatalina kyakulya ogabire kitaffe omulungi ennyo abasobeddwa kabaka taata yingirawo wa kansolingi era otebeekeze endowooza zaabwe taata abagobeddwa mayumba taata basasulire bagulirewo taata eyo naye one time ebeere history abaagala amaka gaabwe okutebengera baddemu babeere wamu taata kikole kubanga taata gwe alfa era gwe omega otandika n'omaliriza byonna taata abaana twagala baddeyo basome taata tukooye abaana okutuula waka taata abantu baagala baddeyo basinze mu mwoyo ne mazima abantu baagala okuddayo kuŋŋaana leka gavumenti yaffe okiteekeko omukisa gwo eggwanga lyonna n'ensi yonna ogibutukire n'ekisa kyo ogyewo ekyeya ky'omubi ogyewo ekivume ky'omubi naye omukisa gwo ogulabisibwe taata weggulumize abali batwawanyizibwa dayimondi mu kiro ebyo tugizikisa era nga tusanyiza bulamu yesu abadde ebintu balina ebintu ebibalumba ebibakozesa mu ngeri emuoba endala tubiragira tubibatte bibaviireko ddala yesu emyoyo gy'okirondoozi emyoyo gy'abadde gibalondoola nga gibuzabuza finances zaabwe tubiragira tubibatte bibaviireko ddala yesu taata simula omuntu oyo simula omwana woyo ateebwe era afune emirembe asanyusibwe era alaba obulungi bwo asanyusibwe anaakutenderezanga anaakugulumizibwanga kubanga onooba okikoze tusabe byonna katuyita mu yerekezo mukama waffe amiina mukama kumukisa